bino webijidde nga jo biden agenda kukyalako mu kibuga ekyo olunaku olwaleero nga wakayita ennaku bbiri zokka nga ne trump yakava mu kitundu kye kimu okwekenneenya embeera nga bweri wabula biden ategezezza nti omuserikale rusten sheski yeetaaga okuvunaanibwa saako n'omuserikale yakuba amasasi agatta omuddugavu brianna taylor mu makage e louisville kentucki mu mwezi ogwokusatu ono ayongeddeko nti kyekiseera abantu bafune obwenkanya nga nokucyalakwe kugenderedwamu okukkakanya embeera ezesajjuka ngaabantu mukitundu ekyo bazze bekalakasa nokulaa obutali bumativu olwa polisi okutta nokutulugunya abaddugavu baiden ngaono abadde ayogerezeganya ne famiry eya blake era ngaono yeyakubwa amasasi gye buvuddeko agamuletako obulemu ategezeza nga bwagenda okusisinkana bannabizinesi nabakulembeze saka abatunulizib ensonga mu kitundu ekyo wabula ekya biden okusaba abasirikale abazze batulugunya abaddugavu okukwatibwa kikotanye ne, ne trump eyategeeza nga bwewasanya okubaawo obwenkanya wakati wamawanga ag'enjawulo era nga ye mu kwe e kenoshi musaza lye wisconsin yatuseko mu bifo awali ebizimbe ebyayokebwa abekalakasi era nategeeza nga bwewagenda okwongera obuwagizi bwe eri poliisi saake okuwakanya okwekalakasa kuno okubanga kuva ku busosoze mu mawanga kyokka jo bayiden mukwogera kwe yayongedde okulumiriza trump nga bwalemeredde okubaako nekyakola kumbeera egenda mumaaso ate nga ekulemberwamu bawagizi be era ngono nekummande yavaayo nawulereza abasirikale abaakuba omuvubuka eyali mukwekalakasa mu kibuga ekyo ye trump kyeyayita okwerwanako kwa polisi wabula babiri bano bazze balabibwako nga buli omw alumiriza munne okukozesa embeera yokwekalakasa kuno ngaakaddala k'ebyobufuzi n'okwekuutira kadingidi era nga kenosha kye kimu ku bibuga ebizza birabibwa ngaekitundu ekisinza okweyambisibwa banna bya bufuzi nga bakozesa embeera egenda mu maaso okunoonya akalulu